Abapangisa basobeddwa kane mu kibira b'ekinnawataka Katogo mu ggombolola y'e Nakawa mu Kampala Land Road waabwe amanyiddwa nga linaayitwa Dennis Ibwa wangu Denzi Namaliza amayumba gaabwe bwe babadde basula ng'ente bwevudde kumukandaaliriza okumusasula ez'obupangisa. Wetuukidde mu kifo kino nga abapangisa basobeddwa ekyokuzzaako nga n'ebintu byabwe byonna naddala ebikozesebwa mu nnyumba birekeddwawo namasambala. Mbeera wano we mbadde mbeerera bulijjo n'abadde nyebase essaawa ssatu ku makya. Ngenda kuyira abasajja nga bakoona koona. Ngenda kukola bwento olugya ebintu byona nga bimaze kuyika wansi bikakka byona ebigwa wansi n'embaawo. Mbadde mbeera mu ruumu eno kubadda nga nze ngipangisa. Nabadde mu kyalo nagenze okuwulira nga bankubira essimu Randroda asazeewo amayumba n'atandika ejja mu nnyumba tatuwadde mosisi. Yogeddeko n'abategeeza nti ebintu eby'omugaso bingi bibbiddwa. Basabye gavumenti ne bekikwatako abaala okubayamba mu kiseera kino nga basinga ku bo basigazza ngoye zebabaddemu zokka. Tewali gwabanja wazirina ne bw'olaba empapula ze tubadde nga tusasulirako tewali gwabanja. Tusaba gavumenti tibadde muteekeewo amateeka agafuka Land Road n'atenda nti wabeerawo obukubagano bwonna apangisa ayinza kukola atya okwekubira enduulu. Lwabaga Kawuthara kansala w'ekitundu kino avumiridde ekikola kya Land Road n'asaba abantu bulijjo bwe babangawo obutakwatagana basookerenga mu kuteeseganya n'okweyambisa abakulembeze baabwe. Tusuubira nti kyandibadde kikulu nnyo nti singa wabeerawo obutakkaanya eri abantu ababiri ate batambula okuba nti bareportinga eri amateeka ensonga nsobola okuba nti tugikwasa bulungi ng'abakulembeze. Tetusaba kiri kimu ensonga eriwo yakumenya mayumba naye kkoozi y'amayumba eri ki? Tifudde ku ki okutuwa ku extent y'okumenya amayumba? Tetusaba nti abavunaanyizibwako nga poliisi kooti wonna ensonga zituuse bazikoleko muwangu abantu bano batangane. Namasiko Robert abadde avunaanyizibwa ku nnyumba zino aliko byatangaziza. Yansanga eyo mu kyalo waffe Rukungiri n'angamba yansanga nawo bizinesi y'ebbaala warukuteko n'angamba ng'ori mugezi n'ambuuza engeri gy'oyingizamu ssente gye nkolamu nimunyonyera buli kimu. Nangamba okwesa amaanyi mangi naye okufuna mu kyalo kuba kutono. Nze Kampala ekintu nkikuba kubanga nali mpulira nti alina amabbaala buli kimu. Nanyumiza nangamba nja kukunoonyeza ekifo gye tukole ki? Tukole. Ategeeza nti azzenga amusasula bulungi buli mwezi nga yebakkaanya mu ndagaano gy'atulaze kyokka nga n'ekyokuwangulamu enzigi mu mayumba g'abapangisa kimu okubya enkyukwe. Twatuuka eno yampeo kino ekifo okutandikira eringa bwe mmera byenga bwe mutambudde. Nintandika okupangisa omwezi mbadde nsasula obukadde 2,200 nakola nayo tena ntagulumenti abadde nga nsasula bulungi nga mpalo sits nga nzirina. Mukwogerako nalinayitwa wangu Denzigi mu nnyumba ku lukomo lw'essimu ategeeza nga ye bw'abadde alongoosa enjuuze. Nabadde nnenya wonna nzize nnenyera wiiki nnamba eno nga ndi mu kumenya nkyusa fashion kubabuga ekiriwo kyange ennyumba zange ebitanda ebirimu byange roji zange bizinesi zange friji byonna biriwo byonna byange. Damba Tadeo yakusakidde gulu eno ku Rabukedde TV.